Kakati ono mwana wa muwala mwana mulokole born again Christian afuna bakwano benga ababuulira njiri bayingire mu Mukama naye nga bamusuubiza nti basaa kukyuka like lumu bwe shu bajja kukyusa mpola mpola ng'omulokole ayagaliza banne eggulu nga bagamba it's okay nemmere nga mwesebeza Mukama biki nga bakkiriza nga bakwata mwana wa buwala nga babeera ba mukwano nga bajjukiza kugenda mu church ku Sunday nga nibo baba akubye ekido nga bagamba tugende musabeko biki nga bakkiriza nga bagenda basaba kati oluvannyuma lw'okumanyagana ebbanga eddiriwerako bafuna trust y'omuwala ono mulokole kati mufo kyo olwofuna trust y'omuwala ono mulokole nga bamugamba tuzenga nawe tujja mu church yo tuyita mu nkunganiza enjawulo tujja naffe twagala otukyalireko ewaffe tuyinayoko ka party naye it's a sleepover tujja kusulayo waka then ku Sunday tukeere kumu tugende mu church kati ng'omwana omulokole yawuliranga kino kyangu era ne babagamba banamwe banaba bagenze banamwe banaba bagenze fe tusabe kire sala yaffe y'omwenda twebake tukeere mu church ntiye omwala ngambe fifi bwe nafuna trust y'abaana bali abo obuwala nga bategeka pate yaabwe maka amalungi nnyo gye bali bapangiseeyo baana ba buwala nenga basula mu nnyumba ey'ebbeeyi naye nga ngenda ku pate ngeri abaana balabe bayisa abo buwala n'abo bulenzi nagamba naye pate agiyise ngerimu ebyensi bingi ebyensi mubimanyi ndowooza kunywa sigala kunywa myenge you know high things ng'omuwala be bamanyi nze kasita sibyendeko nga bamuwa kasoda ke ng'anywa bamuwa ekyokulya kye ng'alya nga bali bazina ye atudde wali n'ebintu bye abalala nga bajja bwe bamubuuzaako bwe badde eno bwe bakola batya ati munnange nga bamubuuzaako abantu ab'enjawulo gwani nze gundi nze fifi kankozesa erinnya lyange tusanyusa okulaba nange nsanyusa obasanga nze gundi nga beeyanjula bana baana baali balusedde omwana ono ow'obuwala olukwe nga buli eyeeyanjula se balina ekyaki ennene mwava mwasabira buli eyeeyanjula nga alina ekyaki ennene mwava mwasabira naafiiringa comfortable kasa mulimu ko n'abasaba kaŋŋumire ku baana abasaba nga ne bali bamaliriza epate zaabwe angambye ennyumba yali ejjudde abantu wabweru nga wajjudde abashisha banywa abaaki nga bakuba pate nga bamuwa sooda kati bamuwa sooda amala okunywako n'atuulaawo n'anywa n'amazzi n'alinda bakwano be ne bamulaga luumu gy'agenda okusulamu ngamba kuba okoye ebintu ogwosobola okwambuka ne weebaka so nakkiriza ne bannange baba atuuse I open and you tell me what? What's your problem? What's your problem? Ongamba chi? Ongamba chi? Bye, Baba. I love you. Bye bye. Baba ne bwalampa waggulu wenji ne bwesibira balina okukonfaminga nti wooli. Kati munnange mune munsonyiwa okuseka ebyembi bisekera kati ng'omuwala yambuka mulumu era agenda okwebaka ng'ateekayo ebintu bye ng'amanya agenda okwebaka nga akkako wansi ave mukwebo wagende wabweru awali watudde bali abaana beeyanjula nga nti basobera mu makyaki ago amanene nga munnange agenda nga batandika okunywa emboozi ya ddiini yesu nakwata kati angambe fifi I felt comfortable with these people nengamba bambi mulimu ab'eddiini ne bana abakola ebyabwe naye mu byonna ebyaliwo tewaliwo mize mibi gitiisa nti bayinza okunkola kino oba kiri so neyeetuulira mukukirira essimu yagireka na waggulu abeerawo ng'agamba bakano entudde ne baana abaana basabira mugana makyaki ko bali kale ng'omuwala tebamudraginga agamba akola omuvubuka eragezaako omukwana nga tebanamudraginga nabagamba munange nze ndi born again biki nga womanya abalokole beeyogeza bambi nonsonyiwa okwogera gwenjo naye mweyogeza nnyo bakwano mweyogeza era nze yesu nze yensi bannange yebebe nga bana bagamba kale it's okay nga bamuwa ekyokunywa kumbe bamudraginga abavubuka ne bakozesa omuwala nga bwe baagala ne bakola threesome ne bakola biki ne bamukola buli kye baagala kati agamba ninga yaliko ekikyamu kubanga nalabanga mukwano gwange nga waali naye nga sisobola kwerwanako bambi wanennaku wennumidde nti byonna baabimukolanga bawala bali abamuluka olukwe we bali agamba nzijukira bantwala mu ddiiro nembanga dde engulu naye nga yam vomiting a lot ng'omuwala oli babawala bali we bali beesekera bali ku byabwe it is too painful mbambi emboozi yaginyumya akaaba
bamukozesa buli kikyamu, bamukubisa eddagala. Kati agamba okusurvivinga kwe okufuna rescue yali ali supposed okujja n'omuntu bamugamba ajje ne gwaba yagadde. Kati mukwano gwe bwe babadde ebbanga eddene nnyo yamuweereza message n'adireyinga n'amugamba otuna onojja onoŋŋamba atugenze bano bankimye ne bamuwa address oli omuwala omulala. Kati akuba ku simu ono olujjukira essimu yali agirese waggulu tewali akwata sawa ziweze 8 ng'ono agambako brother wono gundi omuwuliza nti nedda nti yangambye agenda ku pate y'abaana balokola abapya biki naye twali tugenda fenna nga alina okumpa directions yazimpadde naye nkuba essimu takola ki oba nsimbule takwata nga brother we nga owooluganda getting concerned ng'agamba oli ansanga wano tugende tumunoonye nga bakuba simu ng'essimu teyitamu bakuba ng'eyitamu tewali akwata essimu eyitamu tewali akwata. Ekyaddako ne bagiswitchinga off ndowooza bali abaamulina munnange nga brother wo n'agamba naa tugende kasaadreso gambe ogimanyi tugendeyo. Bwe baatuukayo nga bali mu pate naye nga omubuwala agamba buli eyali mu pate nga yavuddeko sawa nomeka nga 8 eyo ogw'ekiro mbw amaka gali ntinda bwaŋŋambye gye baalaga. Aŋŋambye Fifi, I was sexually abused. I was done everything that you can imagine of. I lost my self-esteem. I hate people so much. Buli lunaku nsaba Katonda ansaasire ansonyiwe nange neesonyiwe. I have failed to heal. It has been a year plus. Bukyanga kino kintuukako. Naye yenyinyala whoever she is. Awulira yenyinyala ye mwennyini. Agambe wali baddeko awo nogera ku makya ng'owulira weewunyirira. Wali baddeko awo n'owulira nga gwe mwennyini olinga ekyennyinyaza bwe yeewulira. Agambe Fifi. Sleepovers ezo ziraba mbi. Nangamba I was brainwashed. I overtrusted these girls. So ne mubuuza ba brother wa akukima. Agamba yadamu okujjukira nga ali okudda engulu nga ali ku kitanda. Bamutaddeko amacupa abakoze biki. Bwe yatunula ku brother we n'amanya akyali mulamu, she just cried. Nangamba ate kikyasinza okumuluma mwene emboozi ye yonna akyafeesinga abaana bano mu kooti. Agambye Fifi singa ne waffe tetwalimuuko bantu b'amaanyi singa twavulugibwa dda omusango. Singa omusango gwavulugibwa dda. Bali abawala omulimu gwabwe is to recruit. Ajja ne yeegonza gwe n'olowooza omubuulidde enjiri agonze n'asenako mu kyaki n'atwala. Ne bakola bye baagadde. Agambye Fifi abaana abakola sleepovers ezo baba ne pima ya house party. Naye buli kikyamu kikolebwa munda muli. Abakubisibwa enjaga, abakubisibwa bikiibe, bakuba empiso. Agambye Fifi, I was sexually abused by a group of boys. Bemanyi nti fesi wenziraba nzitegeera ne nkugamba nti yoyo. Naye nga bali abawala balaba. They were just laughing. Agambye nga bwe mbangadde engulu nga ninga ali mu kirooto nga nsesema busesemi biki naye nga abawala tebafaayo. Kugamba nti banayo omwana oyinza ofiira wano. Agambye I lost myself in that saga. I don't know if I will ever heal. Agambye mpulira nga neesalira omusango nti nava gye nina okubeera ku lwa Katonda nendowooza nkoze nnyo emikwano mbu ntuuke n'okusula wabwe mbatwala enkeera ku kyaki. Bambi ankwasiza amaziga n'ennaku ng'owulira nnyonnyola mu voice note eddoboozi lyenga n'okaaba. Ne mugamba bino ngambye biwiseeko omwaka. Why don't you forgive yourself? Try to forgive yourself. Accept reality and move on. Nangamba Fifi, I wish kyali kyangu nga bw'okiŋŋamba naali kikoze. Munange nga ngamba kyakyasinze Fifi lakuli mukyala nsooga wano. Temungamba nti nkeerabidde nti ng'omuwala ngamba kyensasinze okwagala mu nsi kwe kuwona nfuneko ku mirembe naye emirembe gikyabuze Fifi. Emirembe gikyagaanye, emirembe gikyafuuse emirembe gyagaana. Nangamba ate buli bwe bagenda mu kooti bambi bamujjukiza. Jjukira amakooti ga wano ssebo omulamuzi asobola okukutuuziimirizaawo n'akubuuza wawulira otya byatandika bitya baakukola ki ng'olina okuddamu byemunnyonnyole. Kati angambye ebyo byonna obulumi ne trauma gy'oyitamu ng'oli mu kooti nayo it's another punishment mu bantu ng'olina okunnyonnyola. Nagamba the only thing she got nga ogambye famire ye bambi erinamu ku ttooke si yakumala gazannyirwako. Nagamba bazadde be baasaba a private case so that omwana tabeera public ng'aswazibwa mubeeremu abantu abo bokka abavunaanyizibwa mu kooti due to the sensitivity of the case. Abawala yesi babakwata era bali mu kkomera naye bajjanga ne bawoza. Ne mugamba kaakati munanga nti bagamba olokoko olina okusonyiwa. Yangamba Fifi, abaana abo kye bankola banneerabiza Katonda.
kali bwakiri bali mpadde omwenge ne bandekaawo naye kye bankola banneerabiza Katonda abaana bankolako ebibi bingi nnyo abaana bankolako obubi bungi nnyo saga nene ya sleepover abazadde bangi bagiwandiiseeko wano waliwo abawandiise nti omwana we bamusala ekitambo n'omulala ze mu inbox nangamba naguno guliko omwana wa Kyagwa bamusalira wa neighbor naguno guliko omwana we yali omugezi yadobonkana mukazi agambye Fifi nzunze nyingidde obusabo nyingidde amakanisa nyingidde biki ku lw'omwana omwana yagaana era nena amalira nga agamba abazadde bagambe bw'aba tasobola kugaana mwana we abiri mwekenenya nnyo eri omwana gy'alaga era afuule nnyo omwana we mukwano gwe asobole okumanya biki bimutuuseeko in case mwana bimutuuseeko ategedde koza abalala basobi bakola nga beebase omulala yabuuza batabikola bafa nange ekyo nkibuuza nnyo bafa olwo omuntu yanzindikidde ekibuuzo ku story ya sleepover yasoose n'agamba Fifi mu butuufu ddala eri omuzadde asasula $13,000 omwana asome namugambye koli mu Uganda yaawa mukwano mwebali nezisinga abo njagala osekingi ku masomero ag'ebbeeyi ga Akon biki bikyolabe basasula ssente mmeka abaana basasula ssente munnange ate ngeze 13 zasasudde tekuli bumpwankimpwanki busabibwako nga tekuli nga tekuli so abazadde batera muddala ssente mu baana baabwe naye nga mukwano gwange gwe omuzadde munnange ofaayo owaayo ku budde okulaba omwana gy'omusindika ne bwe kuba kuwumula bino biholide abaana bakozesebwa abaana batulugunyizibwa bakolebwa ebintu so tubeere bekenneenya tubeere beegendereza tubeere abafaayo okwo tugezeeko omulala nyumiriza embuuza ngambye Fifi nze kwe nategeera ekyakigenda okutuuka ku mwana wange kwali kusimya WhatsApp omuzadde ng'agulira omwana we essimu ng'amuteeka ku WhatsApp buzibu era buva mu sleepover maama ng'asharinga WhatsApp nze WhatsApp ya mwana wange nange nsharinga era ngimonitoringa munange nga agamba there were days ng'ali busy nnyo teyafaayo nnyo okugoberera mwana nse muba mama ensirwetuwuuba wallahi neekugabana neekuzza eno neekuzza eri noddeeka nga abaana kasaba kubuuza hayi mami biwedde angambye munnange nga ngulira mwana wange wa buwala simu muteeka ku WhatsApp to easy communication nze nga bwe ndowooza kumba omwana musimira ntaana nga bakola group ku ssomero ng'abaana tandika kunyumya bintu byabwe agambye nali nkola follow up ku WhatsApp y'omwana wange but those days like a week plus nali simuliiko nga mu butuufu ensempu banoonya ssente nzire eno nzire eri nga bakola lukwe lwa kugenda mu sleepover na house party mu nnyumba emu angambye ate neeri n'entebe bangambye ezo house gye ziri mbadde nsinga zimanya nti ndanaalya biki ebyo naye n'entebe bangambye waliyo kati nga planning agenda adde wako omwana nga tamuwa attention ne maama agamba nange nkooye emponye kati ng'omwana amugamba mami nina gye ndagako bakwano bange yakkiriza bukkiriza kale kukkiriza kwejjako mwana omwana agenda kati maama ava gy'avuddaako yadde kale etimu ng'agamba bannange ono nti atanadda yagambye yakugambye bagenda mu sleepovers party w'abakwano baabwe maama ng'agamba nawulidde party saawulidde sleepover ng'akwata WhatsApp ng'agigendamu bino ku masimu g'abaana ffe tuteekako location mulina okutrackinga essimu eyo omanyawo omwana waabeera ali kakati munnange ng'abeera mu WhatsApp okuyiwa mwana we ng'arealize nga there is a group gye balimu ng'asoma ebirimu kwa realizing nti omwana ali ntebe ng'ate it's a sleepover ng'atunuulira abalimu ebiboozi ebirimu vibe yalimu during that time nga babuuza bannabwe muli waaki akoledde dda biki nga bateeka mu update mu group yaabwe eyo gye baakola angambye Fifi nga nkubira muganda wange so nno single mother bambi angambye nga nkubira muganda wange omulenzi nga mugamba omwana abuze naye ntegedde waali nsaba kunyamba nga brother wajja nga bavuga motoka nga boolekera ntebe kati omwana maama ekyamuyamba yali amaze okutegeera location omwana waali naye nga ajja atrackinga location y'essimu eri current eri live oba ntegeerekesa abamu simu mukoma kukuvumirako bantu temusukkaawo bino share location mulaba nganza anyumye olugero ba film naye nga bituufu n'okuseyalinga WhatsApp y'omwana wange ogiinako share nakyo kikola era abazadde mbakubiriza mu kikole kati munnange nga tukola ki nga tubeeraawo nga omunyumiza nga bavuga nga bagenda baba banaatera okutuuka nga mu area nga omwana essimu egoyinga off like switch off kubanga webeera switched off you can't see the location webeera eri kama agamba nfudde naye nga weyabiiriddeko location ye yappate ng'ajula kugamba emmotoka ebugeko mu bbanga twanguwe tukole tutya woowe yaaye nga bagenda nga batuuka omukazi yangambye Fifi okutuuka wali yangambye olaba ebintu byemulaba mu firimu mu Uganda weebiri
nga wajjudde obwana bw'abazadde obuto angambye nga wajjudde obwana obuto maama n'obulenzi naye nga bulimuuko abakulu abalinga ba agent abali recruiting abaana bano ng'atuuka abuuza muwala we bwe yali ku gate nga mugambye no tekkirizibwayo omuntu kuyingira, it's a private home, olina okuyingira ng'olina olukusa. Nga mugamba muwala wange yaza wano ku pate yatugambye mukimatumu naye mugamba wantu wali muwalawo nga baddayo ntebe nga bafuna poliisi nti omwana waffe yawambiddwa naye ekifo yawambiddwa essimu ye location gyeraga kyekino. Omusirikale we yabagamba bazadde bannange awo tewawambiddeewo buwambizi, abaana bajjawo n'okujjawo kansubire wammwe muwambe ebyaddala nagamba naye abaana b'abantu boononekera mu kifo ekyo oba bannange abaana kiki tebayiga nti n'abasirikale bakimanyi nti ekyako kattiro abaana babononekerawo abaana balwepingibwawo naye munaye ekifo bakyamugagga oba ekifo kyani nze naawe teryamanyi. Ngagamba abapoliisi bambi twanguwe ng'omwana wange tannakwatibwa, twanguwe ng'omwana wange tannatukozebwako bibi. Nga basirikale bambi baali balungi mbo nga basitukira mu ssaawa ezo ez'ekiro nga bagenda kunywaka nga baggula. Omusirikale bwe yatuuka era asikali yali munda nga ali mu kweraga, omusirikale bwe yajja n'amala n'amuggulira ne bayingira. Omukazi yaŋŋambye okutuuka nga from the pool outside abaana balitamiziddwa basudiddwawo bagudde awo tamayina kumanya oba yebase oba aliwa abobuwala abobulenzi abambadde abali obwerere. Aŋŋambye Fifi natunuulira abaana be tuzaala ne mpulira nga n'omwoyo gunnuma. Tusabirenga nnyo abaana baffe, tusabire n'abali babakwano baabwe. Gwokusabira omwana owuwo yekka nga tusabire bali babakwano olinga atalina kyakoze Mukama omuyamba nga mukataata nsaasira ne baalisanga babeeremu akamunnyungufu nga bayingira munda batandika kufeffetta baana. Aŋŋambye ekitone nnyo waliwo waliwo abaana nga 10 ku 2 naye nga bonna buto abakulu baalimu batono nga batandika kukebera baana feesi babambaza buno obukookolo babikula siyono akaana ke yakasanga ewaggulu nga kalina omusajja akatwadde waggulu akambusiza ndoza nga agenda nakkakozesa dayi nga bamugwako awo munnaye poliisi ng'ekwata gaayi ali mu kabokisa n'omwana w'abandi amusitudde atadde mu buliri ndowooza waagenda kunawe waagenda kola kinze naawe nga munnange basitula mwana. Aŋŋambye Fifi twasitulayo omwana wange nga basitula omulambo. Aŋŋambye okusooka nakuba n'omulanga nga mmanyi omwana yafudde naye omusirikale yankwatako n'aŋŋamba omwana mulamu just alabika ali drugged tumutwale mu ddwaliro. Kuluka mu ddwaliro ng'omwana baamukubye n'enjaga y'omu misuwa. Omusawo yabagamba nti ono baamukubye cocaine mu misuwa n'avaako. Nimugamba omusawo yakonfirm ng'omwana teyali sexual abused ne tuwera ennembako n'omusajja we twawera ennemba munnange ne tutuuka omusango ne baguvuvuba ne tubivaako naye ng'omwana wange yawonera watono nnyo okukwatibwa mu house party. Nagamba kati betwalekayo Katonda yekka yamanyi ekyabatuukako kuba sikiwa nti poliisi yaddayo n'etaasa. So muzadde munnange weegendereze ebyange Fifi the Queen mukyala nsubuga wano.